Omuyimbi King Saha akubye munange abeera ndani omuziki munange ate wali basigadde bayoya mazzi ate nga munange n'omukulu ate Bobi Wine wuuneeno munange leero gyabadde kakati ngenda kubeera nga munange ngate nkutuusako ate ebiriwo essaawa zino naye nga ngenda kubeera nga ntandika ate n'omukulu Bobi Wine nzikiriza munange ate ntandikekoko wano n'omukulu Bobi Wine katono nnyo ate maaso awo nkuwe ate omuyimbi King Saha wali era ndani kakati munange ku lunaku munange olw'Essande munange omukulu Bobi Wine yabaddeko eno wali ekireka muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi era nga yabadde wali munange ate ku St Mary Centenary Catholic ate wali munange ate mu Paris y'ekireka wali wonna ate munange kyabadde kitambulira ddala bulungi nnyo era nga bolaba ebifaananyi ebyo era nga ku lunaku olw'Essande munange ate gye yasabidde wali wonna era nga yabakyaliddeko wali wonna era nga bolaba ebifaananyi ebyatwedinzeeko wali munange ate ku mikutu egy'enjawulo wali wonna nzikiriza munange ate nkutuuseeko wali eby'omukulu wali ate omuyimbi King Saha bwabadde munange ate wali erandani era nga munange abeerandani ku luno yabalese nga bayoya mazzi wali anti yabasensebudde ate wali omuziki ate munange ne badda ne mukati ne beewogoma era nga bolaba munange space yabadde bwetyo abantu nga bangi bijja wali wonna ate yabagunze munange ate omuziki nzikiriza munange ate tusooke tulabe ebyabaddeyo ko wali London bwekiti katono nnyo ngenda kubeera nga nkomawo making sure nti no osubscribinga kasita obeera nga tonaba bwekiti naye nga bwekiri munange ate bwekitambudde ku side eyo ew'omuyimbi King Saha e London kw'ossa ate na wano munange ate ew'omukulu Bobi Wine we yabaddeko ate eside eno ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo n'ezi update endala making sure nti no subscribinga bw'obeera nga tonnaba bwekiti